Mbadde nkugambye no costume ya ku stage. What otasobola genda ng'oyambadde bw'oti? Bifo bingi because ngambye no costume ya ku stage. Bitumenyereku. Asina budde. Toyina ki? Budde. Ogenda bw'oti wamaama? Ngambye costume ya ku stage. So, ya ku stage. Okay, Minister Carol Kasita. Ani? Walabe beyayogedde. Nze nkola mawulire sigalondoola. Minister Carol Kasita mumanyi? Mumanyi? Yagenze n'agamba abadde outreach oba siki agenda kuwera okupafominga kwabwe mu masomero kuba mwambala bubi. Akuwere, tetulina buzibu. Akuwere. Lwaki ogamba akuwere? Oba kyayagala. Oba kyayagala. Wakiri mufiirwa okupafominga mu ssomero naye nga musigadde n'ennyambala yammwe. Yaman. Lwaki ennyambala? Yeah. Kyogere. Yaman. Kugambye yeah. Minisita temumutyako wadde Tabaayo mu haso zaffe. Haso zaffe azitulekere naye akole ezize. asoze mwogerako waliwo anaatakasolingako kyekugamba. Anti buli omu alina haso ye nawe olina haso yo nange nyine yange. Siraba lwaki oba oli ayingira haso yange. Agireke abeere emirembe gye naffe abayimbi tubeere emirembe gyaffe. Yotera okupafominga mu masomero. Yeah, nabadde ku St. No. Ku masomero ngenda nyambadde differently because mbambaana. Yeah. Naye abaana they don't hate us like the way people say. Ate tetugenda nga twambadde bwereere nga bwe bagamba. Just oyo. Poko. Maama nyawo. Oyambala otya ng'oli mu masomero? Oyambala kabaka. Masomero nyambala jean olumu kyenjagala kyenkola because basasudde kulaba peer pounds tebasasudde kulaba muntu mulala. Nemukunamira abaana mwe musazeewo nti minisita byogerako. Tetunaba bakunamirako ebyo bigambo byammwe. Temutidde minisita n'ababasajja. Abakoba bakunamira babagambeko kiggwe baleme ate kuteeka general term kuba bitunyiiza. Baleme ki generalizing abakwate abakunama bagende babagambeko babakoleko ekyeyongereyo. Abakunama be bano gwe Shibali Jajja nze samera ki bye nali ngenzemu nga nkunamye byogerayo limu olaba bigambo by'abantu wekiba kirina gwe kinyiiza si ye target audience. Enyambala yange oba erina gwetawaanya oyo si gwe njagala osanyusa nje nsanyusa basanyuse nga nyambadde nga we nyambadde. Mwebale bambi outfit mukalabye bulungi. Buuza. Naye bano wano tuli ku ssomero oba tuli ku show ya Zawi kiki nga weesibye nnyo ku by'amasomero tubiveeko tweyongereyo twogere kwa Zawi African music. Yeah. Kasita babaddewo leero nawe obaddewo music wabataliwo sandi baddewo so pokopoko oyo na pokopoko. Aneda abo si ye target audience emanyi kyendiko era emanyi omulamwa gwaffe gwe tuliko atali dewaka. Zawe yakikubye tusooke tukasirizeeko awo because kisanyusa nnyo okulaba omuyimbi nga avudde gye tuba ffenna n'atuuka ku kino. Omwaka guno osubirayo kubaakitwawo maaso oba konsati olwazise waliwo nagambye nti ngenda kukola shendamboole bannayuganda basese nabagamba tekisoboka naye hiti mwagamba sisobola gikola ogenda kukola shebwa ekyo tukireke kale obadde kyo kyogera anti because it's my dream everybody has their dream waki mukwatanya ebirooto by'abannammwe ne mubisoota ebirooto byaffe mubireke bikule. Not this year. Olunaku lulikya seetaaga ate kulonda lunaku ng'ali ku pressure nkyaliwo. Teyampita. Saaliyo
amawulire go nno wandibadde oganoonyereza bulungi nga mu pokopoko kati wemba nabaddeyo just nga saagala butaala abamu ku ffe twagala privacy abamu ku ffe tetubeera nnyo mu butaala tutyo tetubusiibamu nnyo tutyo we are rare olinda kunyenyanga ovo tulaga omusajja oba ebyo bintu tebibakwatako mwansabye dda music kati tufokasingeku lwaki omubuuza bitakwatako wani agamba nti noonya ani agamba nti noonya ani agamba sirina ani agamba njagala Thank you too. Hey Carol. Hi. How are you? I'm okay. How are you? Today we are attending the maiden concert for Azawi. And you've been one of the performers. How do you feel? I feel good to support a fellow woman. I feel so soft-hearted. It feels good. Today is her maiden concert. Whatever advice do you give to her? You have been in the industry for some time than her. The advice? To who? To Azawi after this. Oh yeah, you know, good advice. Now, yes, you've never made a concert yourself. I've ever done one, but it wasn't this big. So I send advice. One because it's not going for lucky rich. Are they saying rich? No. What do you have to tell the viewers of Login? That keep loving Ugandan music, and I have a new album coming out 11th August. I have a very big release party. Please come through and support me, and I love you so much. Okay, thank you.